bakadde baffe Father Kasule, Father Semogere n'abasaserdoti mwena, mukadde waffe n'alinnya wamu ne taata Ssebo omwogezi w'Obwakabaka era kiikiriddwa ekitiibwa Katikkiro, Ssebo Honorable Mathias Mpuuga eyali Commissioner waffe, Ssebo Dr. Bedi Bwanika, ababaka ba Parliament mwenna abali wano, ba mayors, abakulembeze mwenna ku mitendera egy'enjawulo, bakungubazi bannaffe, Bassebo ne bannyabo. Samumanya kiseera kinene, nali nakamumanyira ebbanga ttono, kubanga nali nakatandika okunyumya naye, nga mpita muganda waffe gwe bayitanga Elvis Kyetunsonyi. Era kimujjukirako, mujjukirako nickname ye. Mukulu oyo bamuyitanga bitaano bitaano. Nze bwe mbeera e London nga mbeera nga ali e Uganda. Pascal n'afuuka mukwano gwange, n'afuuka mukwano gw'abantu bangi nnyo era nkakasa buli ali wano Pascal amukwatako mu ngeri y'enjawulo. So kitalo nnyo baganda bange, business community yaffe efiiriddwa nnyo, tufiiriddwa nnyo omuntu ono. Era mwab'e London mukimanyi era overtime tujja kugenda tukifiira kugenda London ate ne batubikira nti Pascal yafudde. Nasanga makage gaireye kyatukola bubi, kyayongera tukola obubi. Beebaza mwena mwebale kubeerawo olwa famire ya Pascal, Mukama bawe omukisa. Baganda bange nga tuwerekera muganda wange Pascal Nsotinga ng'abooluganda, nsaba nammwe ekiseera ekituufu mumusaasiranga, temusooka munyiigira mumu understanding buli nsonga bw'ogiraba n'amaaso ag'ekisa tojja kusooka kunyiiga, ojja kusooka ki understanding. Waiswa Abedi si mulabewo, Abedi Waiswa si mulabewo, omulabe waffe ali omu bamuyita Yoweri Kaguta. Ekizibu kya Uganda kiri kimu, Yoweri Kaguta Museveni bana balala akozesa bakozese. Naye nga ky'ekizibu, sente ezo bwe zijja naziteeka mu bantu baffe. Bambi olw'embeera yakuba bbulooka nga zamulimu okwokya kubanga talina zanku. Bwe bajja ne bamuleetera sente t-shirt ya Muhoozi ne bamugamba yambala eno, ajja kwambala eyo. Olunaku lwonna zivoole mukulu wange ono, kubanga mukulu wange omulala kyanaku nnyo nti ate nze nnyina okulungamya bakulu bange era bakadde bange mbasaba munsabirangako. Mwena abali wano mbasaba mu byonna byonna tubibaza obuwagizi ne munteekangako musaala, kuba neesanga mu mbeera nga bwe mba nnwanyisa omulabe nnyina kulwanyisa mukono gumu ate guno omukono omulala gubeere nga gulwanyisa abantu bange abankwata neme kulwanyisa mulabe. Ekyo nno kya nnaku naye nga kijja kutereera. Kya nnaku nnyo okuba nti bino bisanyusa Museveni bino. Babali balwanidde eri, babali balwanidde eri ate naddala ffe ng'abantu ba wano. Waliwo ekigendero okututeekako ekyo, kuba mu gy'enkaaga baayagala nnyo tuteekako nti Abaganda bankwe, Abaganda tebaagalana, Abaganda tebawuliziganya, Abaganda babbi. Si bituufu ebyo. Naye oli bikonfaminga afunayo omu ku mmwe, afunayo gwe musinga okuwa ekitiibwa, afunayo gwe musinga okwagala n'amukozesa. Banaye nsaba obbasaba ekyo tufube tukikomye. Bwe twali wano nga tuziika birekera abo, yali mmawe yali wano wenyini wenyimiridde. N'abagamba nti ebintu by'okukyankalana birekera awo, nga kkooti nga linyala birekera awo, ebintu by'okulyangana enkwe birekera awo, n'ebirala bifaanana bwe bityo. Emyaka giyise tugenda komadi na Museveni we yajjira kati nyina emyaka 42 ndi musajja mukulu ate ffena tulina obuvunaanyizibwa. Nze bwe navaayo, navaayo ng'omuntu wa bulijjo, si nze nali nsaanyirize, saasoma nnyo. Sijagamba nze nsinga obugezi, sijagamba nze nsinga okumanya ebyobufuzi, naye najja kuba nali nnyina ebinyiga era tetwajja na bannabyabufuzi ne tukuŋŋaanya abalala ne batambuza ekyo, naye baagenda okulada omukazi gwe nnyina si Muganda. Mukwano gwange gwe nnyimbye naye ebbanga lyenna musajja munobbi. Bano bakyali bange aboogezi b'ekibiina basajja basoka, ako ne bagamba kagaanye, ne bagamba kaliwo akalala. Kiraki ekirala kye? Wabisiyaga awagira ebisiyaga. Bagenda okutunulamu ne bagamba lindako, ono si gwe baagobeera ndani kubanga wakanya ebisiyaga, ono si musajja mufumbo, kati ekyo oba kyalwana nakyo. Naye n'emboozi yonna yonna gye baba baleese bagiyisa mu bantu baffe, kye ky'ennaku ekiri awo, bagiyisa mu bantu baffe. Bannange temwekanga nga mulabye oba senga wange oba maama wange oba muganda wange najja n'abagamba oyo Bobi Wine ali abafu.
tekibeewuunyisanga kubanga ababikola balina amaanyi gonna balina sente zonna boba olwana ne Museveni oba olwana ne Bank of Uganda oba olwana ne Uganda Police oba olwana ne UPDF oba olwana na buli kimu mwani mwebuzako lwaki nze Kyagulanyi Ssebaagulanyi Center mu Mitembo musajja Omuganda temumpulira ku radio yaffe mwani mukyebuzizaako ekyo nakibuuza muganda wange Medi Nsereko wanziramu otya so baganda bange munsabirangako mukama asobole okungumya kubanga nange olumu ntendewalirwa sina bumanyirivu bw'amaanyi simanyi sina experience mu ngeri gy'odiringana mukulu wo atuse n'okufuuka mukadde wo sina experience bodiri okola otya nga afuuse ekitangaso okukikola otya ekyo simanyi nsaba mukama mpa amagezi ndiringe nakyo simanyi bw'okikola nti musowaganye mukulu wo ate nga musajja mugezi baganda bange njagala mbabuulire kitibwa musajja mugezi nnyo ate sibakungangako mukyawa sibakungangako mumuvuma era mbagamba bulijjo temukikola ne bwe manze ndisagree nze naawe honorable Mpuuka tetulina kutuuka ku levo eyo kubanga batutunuulidde tuli basajja ba Kabaka tuli bakatuliki so ne bwe tuba tuugambagana amazima ne bwe tuba mu public tugagambagane kino tudisagwinga tetukkaanya na Museveni onebubwani munange sitera kwagala kuwanyisiganya naye engeri gyo raisize ensonga njagala nzitanye babesigye bakategeera togenda basinga oli musajja mutemu oli muyeekera omuyeekera aba amanyi ebintu bisatu kulima na kubba so solution eriwo ate nga yentuufu ffe nga ffe tusituke tukyuse ensi yaffe tuyinza obutakkaanya tetulina okubeera ba mukwano tuyinza n'okuba nga kyetukola mbe okubanja Ssaabasajja Kabaka nange ekinnumira muli n'ensirikira muli naye mbasaba bwe muba musitula amaloboozi gammwe mumanye nti kyoyogera ekyo bajja kisiiga ffe kati babeera ku social media mulabe muganda wange abadde wanagamba mmwe abo bantu bo siganye buli omu kati abambadde obukofiraano abangi sibamanyi nabamanya nammwe mulabe kati mumanyi nakumanya si musango okumpagira si musango kwa identify nga naffe naye munange bw'oba ogenze mu bantu ng'oyogerera enkyukakyuka bakulabira mu kifaananyi kya Kyagulanyi so mutuyambe mwogere ebintu ebintu ki people power kiri ku ki NUP kiri ku ki banange tetuli batemu tetuli bakyamu tetuli bawemuzi tetuli babbi tetuli bawagizi ba bisiyaga tetuli bantu bawakozi ba ntalo wabula twagala nkyukakyuka mu Uganda tunuulira oluguudo luno nga nzija ate ng'enguudo mu Buganda ne mu Uganda olina okwetoola nyingi nnyo naye ebyo byonna byonna tebigasa abantu bo bwe baba bali bubi bassebo ne bannyabo ne bw'oba mugagga otya ng'olina obukadde bimeka naye nga weetooloddwa abaavu ng'weetooloddwa abaavu 99 nga gwe mugagga omu gw'obeera omwavu ow'ekikumi enjawulo wakati wa Bungereza ne wano kiri nti e Bungereza ne bwoba kubwakinyonzi nange nembeera ne saluuni eyange nyinza okuva ku kyekyaleeta ababooda bo n'abantu bonna nga tebeesimbye okutugoberera era nimusanyufu nti baganda bange abala abannabyenfuzi batwesiwegatako ate nga mbakkiriza mukuba mmanyi bagezi so bino sibikola mu bukyayi bannange nyinza obutakkaanya nammwe naye tutunulire kinene ekitusinga kuba kino kyetukiikirira kinene okutusinga bano abantu batutunuulidde batuyinamu essuubi ate be tukola kati bano abaana abato balaba bye bagenda okukola abantu tebawuliriza by'obagambye wabula abagoberera by'okoze era batulagira ku bikolwa kyobaolaba tufuba okumakinga shuwa kyetwagala okuba Museveni kyayagala okwogera nange kyonna akisse mutulwatu tine tudimandi nga biri simple twagala free and fair election kulonda nga kwa mazima na bwenkanya twagala tudiza abaana baffe nga abasinga yabakwata eno Masaka yabakwata eyo wamme yabakwata eyo wa abaana babuuza abaana ba Buganda ne ŋŋamba naye Museveni amaanyi gana gajjawa ne mmanya nti bano badikiteeta sente bazijjawa Bulaaya njagala obategeeza buli ali wano abangibwa miliyoni 2 n'ekitundu n'omwana omuto esente ezo baazeewola mu linnya lyo gw'olina ozisasula oba omwana wo oba omuzikulu bye mbagamba bya mazima buli munnayuganda n'obw'olunaku olumu abangibwa miliyoni 2 n'ekitundu sente ezo zibawa bazeewole Bulaaya nga gwe gwe bateekayo nga collateral ate nze Bobi Wine gwe kibaluwa kibakundu nekijja kuyita
sinti tetumwagala naye twagala abanayuganda okufuna eddembe lyabwe era nze mbusobozi bwange kukola kye nsobola bawagulu nga mbasaba banange munsabire bino mbyogera naye simanyi ebbanga lyengenda kumala nga ndi mulamu kubanga bwe mbagambye bwe mba nwanyisa omulabe nwanyisa mukono gumu silwanyisa ebiri kuba nyina okulekayo baganda ali neyimbira myuziki wange naye olw'obwetaavu bwaliwo nenvaayo kyetwagala okuteeka mu baana abalala bonna bonna twagala tukiikirize bato baffe mukama tuyambe ne bakulu baffe bakiike mwebale nnyo bassebo ne banyabo okumpuliriza sembayo betondera olw'enneeyisa ya mukulu wange naye tujja bitereza ssaabasajja kabaka wangala